omwana ow'empisa awuliriza bazadde be, era omwana omuwulize agondera abakulembeze abamukulembera. Eno message nkulu nnyo. Nino obubaka bwe njagala okutuusa bubaka bwa bunnabbi. Mukama yansindika kubuulira abantu ekyaliwo n'ekyo ekiribeerawo muwulirize. Tulina bannaffe wano e Uganda balina emigabo mu kampuni emu wano e Uganda. Tubasabire, bwe tutaba tetubasabidde bajja kufiirwa emigabo zaabwe oba bajja kufiirwa sente zaabwe mu kampani eno. Nalabye ng'eno kampani eri kuteekateeka okwabulira Uganda oba okukomenkereza emirimu zaayo wano mu Uganda. Kampani nnene nnyo eri ku mutandiro gwa nsi yonna, eri mu department ya network. So eri ku bya network. Nalabye ng'eteekateeka okufuluma eggwanga emirimu zaayo okukomenkereza, naye abantu bangi bajafiirwa emirimu. Bannaffe abakolera mu kampani eyo bajanyigirizibwa nnyo kuba ekozesa abantu bayitirivu nnyo. Eyo kampani nnene nnyo eri mu zi netiwaaka. Niwe ntogera linnya si kikulu nnyo, kaisa nze njogedde netiwaaka eri ku byampulizaganya. So tusabire bannaffe wamu tusabire ne kampani eyo, kuba nalabye emirongooti zonna eziri mu ggwanga Uganda nga zonna zigiddwako ezitambuza netiwaaka era eza kampani eyo. So tusabe ku lwa bulungi bwa bannaffe abakolera mu kampani eyo, kuba tuba tetusabye bajja kunyigirizibwa nnyo era bajja kukaaba nnyo. Ate n'abantu abalina emigabo mu kampani eyo sinakindi naffe buli munnayuganda yenna ali sheya ku kampani eyo. Kaisa oba ng'okwata simu, kuba simu tosobola kugikozesa nga tewali netiwaaka. Simu tosobola gikozesa nga temuli mu layini. Mukama otwagadde nnyo mu Uganda. Nkwebaza ow'ekisa omusaasizi era nsabira bannaffe bennyini kampani eyo Mukama babeere bw'enkola ennungamu, at least batunde kampani eyo bagiguze kampani endala wano ewaffe e Uganda. Abannayuganda babeere nga tebanyigirizibwa era abantu tebafiirwa migabo zaabwe. Nkwegayirira Mukama n'abakozi abakola mu kampani eyo tebabeeramu kunyigirizibwa, at least babasasule sente zaabwe kampani eryoke efuluma eggwanga. Kwegayirira ow'ekisa omusaasizi Yesu Kristo. Nkwegayirira erinnya lyo ndisaamu ekitiibwa. Kabeerewo ekisa kyo, kabeerewo obubonero bw'Omukama ng'abantu bonna tebanyigirizibwa. Mu linnya ery'amaanyi erya Yesu Kristo nsabye. Amiina.